eno issue y'okuba nti omukyala akusanyusa akola ebikusanyusa mwegatta n'onyumirwa biringa ddagala liri sugar coated. Absolutely right. Akakuwoomerako just sugar coated naye munda wakola ki? Kasita kakutanda eddagala eryo n'oliriisaawo mu kamwa sugar ono naggwako oba n'omira n'otegendereza n'osaawa amazzi nirigano dijja kaawa. Naye ekibuuzo kiri Hajjati Sofia Mulangwa eddagala erikaawa tetwalimiranga nga tebannassaawo kulissaako sukaali twalimiranga kati bwe bufumbo ne bwe bukaawa butya tulina okububeeramu n'omululuuza tetugusangako sugar coated ene waffe tugunywanga gukaawa. Kituufu oba nedda? Kituufu nnyo. Wallahi bwe bufumbo. Kano omukyalo okusanyusa nadde just abeera sugar. Nga bwona alwawo naye ebiseera byayitira ojja muno agweko akaawe tojja tuga naganya okubira daga kuba ali kaawa tujja kukwata ejido tukudigala digende. Era jaga wasa tujeko obuzi wasa gwana atagumikiriza bakazi wasa tugende maaso sekasa de Allah kuwejja na ya Rabbi. Naam, fiyanza nyo bana Hassan barakallahu fi bana egabi Hassan biwulidde era abadageza kubeera nga ali producing almost shake byakola kibatusomesa naye ate nga agattamu biki byamagezi kigamulaga byayizeemu biwulidde badde birungi nnyo ate era abadde akyasindika lwokuba nti mwana mulungi ategedde ensonga y'obudde. Mbadde nsaba mukala kikakano nga tumaze Hassan togenda oyinza okwagala okukola counter interaction inshallah naye nga Hassan bw'otumaliriza katufune addako Haji Musa Express wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. So Haji Musa omulamu ogudde bulungi mbadde sigenda seta kuddiramu biki musomesa byayagala okubeera nti amanya oba naffe twagala okubeera nga tukuyigako oba oli obeere nga olimu abatusinga okuba nga bayiga ate kusamaleyo naffe tuyongera okubeera nga tunyweza omusomo guno ssebo. Mashallah tabarakallah la quwwata illa billah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Okusinzira tata byasomeseza Seka Ismail Sheikh Seka naam Gisebo Haji Musa mpoza asinzira wa for record purposes nebyayogedde ebisooka tetubitegedde kawidde Musebo Haji Musa madde sawejo amanya go Sebo ne gyosinzidde era oddemu ko introduction yo Sebo bulungi tukongere mudakike Musebo. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Shuaibu Musa Rasul nsangibwa kata sawa zondi kata kusiteseta mu kibuga bwenyini Doha. Alhamdulillah elanga ndi omukwa wa security era nebaza Allah ati Sheikh byageze nga tusomesa nsaba Allah mtukumbire era mtuberenga mtuwangaliza era mutere baraka mu buwangazi bwe atamuwijjana. Amin ya rabbal alamin. Wetukulamwa Sheikh gwabadde atusomesa sawa zina alhamdulillah nebaza Allah nti n'abakyala babiri naye mukusoma ku nsonga ekwaragana mu bakyala kunze kyenna soso okuyiga nayize nga nsaba Allah mu bulamu bwange ebyabakyala bennina ne benja okwongerako idhnillahi ta'ala wawukana na mukyala yenna era nga ekisokera nti nsaba Allah nga kubanga obotunulidde Nabii na Adam alayhi we yagenze bonna nga agenze abatimatema nti abasinga obungi tugenda mu bufumbo nga tulina ebigendererwa by'okuba tetumanyi naye okusinzira Sheikh oyatunyonyodde
ku nsonga abakyala nga we bali nasituse neŋŋamba nti nsaba Allah ku bakyala bange bennina ensonga egamba nti seegomba kwawukana n'abakyala bange era Allahu Akbar bika by'amazigi era byewulisa nnyo nti ekigendero ekyo nakirabye nti muwemba ngenda mu nfumbo ngenda mu kintu kubanga wetwali tusomaali ebizibu mwalimu nti olina okubeera ne munno mu bubi oba mu bulungi abasinga obulungi ffe tulina embeera yaffe olaba nga oli bulungi alhamdulillah ng'ogamba nti okay ofunamu obuzibu awo n'olabanga hoho kambudduka ebisinde naye okusinziira we nategedde omukyala nga bewagenze nga batuusa oli yatuka n'okutuusa ku baana be bennyininyini bazadde n'abafunako ensaalwa n'abapangapanga n'oli ow'olusozi ku mulembe gwa nabbi Musa alayhi wassalatu wassalaamu gwe batusomesa mu byonna kye nasosoyigamu awo nti seegomba n'abakyala bennina nti natuka n'okukolako n'omukyala wange omu nemugamba nti bukwana wallahi Allah yatusinganya ffenna naye okufumba obwetaaga bugumiikiriza tewali muntu yenna ataseerera kati ensonga yange awo esooka nti nayize nti ngenda nyingira mu bufumbo ina kubeera nga mbunywereramu ddala paka lasti paka Allah nagenze ku baana biwanvu eyo ensonga yange esooka. Ensonga ey'okubiri kwe kubeera nti njiga nze nayongedde n'okubeera nga ngamba kubanga wetuba tunulidde byonna byagenze nga atusomesa abo bonna buli omu oyayingira mu bufumbo yabeera nga ayiga mukyala we neŋŋamba nti kati bakyala bange nina okubeera nga nyongeramu okubayiga mbeera nga we bali kuba sikuze nabo tebakuze nange nembeera nga ntwala tayimu yange nembeera nga nti mbayiga era wemanga nina kyengezezzaako nendaba nti kiganye ngamba nti omuliro teguzikiza muliro either omu abeera mazzi omulala oli wabeera nga muliro omulala abeere mazzi tulabe nti obufumbo obutambula n'ensonga endala gye nnayize wadde abakyala baliwe batyo tulina kulwana nnyo omusajja ng'omusajja olina kulwana nnyo oba ffe mu bulimu ku bigenga by'obufumbo buli omu kulwana nti obufumbo mirembe etasukumira otaata atusomesawo nnyo sheekhe n'atusomesawo nti buli omu aterebenkerize munne obeere nti ono awumulira wa munne noono awumulira wa munne nti nina kubeera nga nwana nnyo ensonga y'emirembe okulaba nti wenaba nga nseeredde oba yaseeredde oba alina kyaba akoze kyonna nti awo njigamu ensonga egamba nti kiki oba neetaaga kusonyiwa nti nsonyiwe nga kyekyetaagisa awo nalabye nga eyo ensonga nene nti okuyimirizawo amaka kintu kinene ate buli omu aseerera naye kiba kineetaaga nti nze mbeere nga nze ntuula wansi ngambe nti wadde olw'okubanga njagala tubeere mu bufumbo tuwangaale nga mukyala wange yakoze kimani naba nga ampangudde olw'okubanga njagala tubeere ffenna ngamba nti owaayo ensonyiwa ne tutambula tugenda mu maaso awo nayizeewo okubeera nti nwanisa nnyo okulaba nti mu maka mubeeramu emirembe nze ŋŋanza omusajja ensonga nene nnyo n'ensonga endala gye ngenze nga ndaba bonna nga bwagenze bwatusomesa abasajja ebimu ku bintu ebisobola otuyambako okubanga tuwangaza obukungu bwaffe kwe kulaba nti ffe abasajja tukola nnyo tube ne ssente nga bakyala bo obasinga kubanga waliwo sheekhe yatusomesa nagamba nti oba olina abakyala olina okuba nga ssente oba obakasse bombi ssente zaabwe ze bafuna abantu abo babiri olina okuba nga gwate ziba multipulayingamu tayimuzi 4 nti webabeera bali babiri okwata ono noono kati nga omusajja okubeera nga tulwana babeere nga tubeera ffenna omusajja alina okuba nti ate ye akola nnyo natuse n'okwagala okulowooza nti laavu nganze omusajja ina okuba naye alhamdulillah naye nayibadde nteeka nnyo fokasi nnyo mu kukola
nga lwaki nkola nwane nnyo ndabe nti nyimirizaawo abakyala bange bano beeyagale bafune bye baagala bonna bonna n'abaana bange. Seka Musa, we have 1 minute. Naam, n'okwagala okubeera nti nwana nnyo nti mbaprovidinga byonna bye babeetaaze bo nga bo ate n'embeera nga ekirala kye nagenze nga njiga we ŋŋamba nti obumogo abakyala bye bagenda nga bakola nze nagambye nti bulinganga musobola okutwalanga obulwadde nti oyo mulwadde ne time ajja kukola ki ajja kuwona nti we tuba tufunyemu obutakkaanya bonna understanding yange nagambye nti ono waabanga nsereredde oba aferedde nze nkitwalanga bulwadde nebujja okubeera nti wetuba tukiteesezaako netubekyogerako awo tulimu abo abantu agamba nti tusobola okukifunira eddagala ekitambula kyemmanyi okumaliza nakyo nti obufumbo keesi we ŋŋamba nti keesi nti buli nsonga yonna ebeebeerawo ffe nga ffe abasajja n'abakyala tuyetaaga kubeera nga tugiggalira ku bisenge byaffe naye bba abakyala waba baaluse n'omugamba nti oyo bwatyo bw'ali nakensemberawo ddala ku mukyala wange asooka gwe baali bamunkwasa omusajja yaŋŋamba obufumbo bulinganga bwolaba ekikajjo wogenda gwe n'omagukamaguka n'okikwata n'obeera nga omaguse kubanga kiba kitandika kibeera kibisibisi eno waggulu naye ogenda otambula mpola mpola gy'okoma ogenda ng'ogumiikiriza gy'okoma okubeera ng'otuuka ku ziri enkenga eziwooma naye gwe womaguka n'omukazi n'omuvaako omwana wange wuyo mukukwasiza n'omuvaako ojja kulyako woolidde oli bwasobola okukwaba n'aba nga ye amufunye nga amuleese ajja kutandikira ewawooma nga gw'osubiddwa kati kiki entunudde mu byonna nti abakyala tulina kubeera nga tubayiga